Tam za ko odio kano. To dia. Aba prizam ne vale ko. Basaba. Kumina tano, kumina mukaga. Te wangena mu town yo bunene. Town. Wengamba town sagala mozanti kamba Kampala yoka. District is no amanga. Sembabule, Rukungiri, Dongamo, Masaka, Nakaseke, Luero, Jinja, Voyukwe, Mukono, Kayonga, Marara, Fort Potro. The district ya Rafael Majez. Tubasaba, tamutambula. Enaku ezebbiri, olunaku lujja kuba lwa mukaaga na lwa Sunday. Mugule emmere yammwe ennaku ezebbiri. Wekana batwalira mu kakuŋŋoota maddeeta mutonenya. Tubasaba busabi. Ategedde ka odio kano. Afunye ka odio kano mapeka sentikira omulala. Towns kuliko ez'omu Kampala zonna zibale n'ez'emukono zonna zibale. Eze Kampala zonna zibale, neza Mukono zonna zibale, neza Wakiso zonna zibale. Wetugenda neze Jinja zonna zibale. Kayonga tujja kutandikira. Kayonga tujja kutandikira. Okay, Kayonga si kutandika. Kayonga kuliko Nazigo Kaungulumira. Neye Kayonga. Galilaya, Bale, Chitimbwa, Busana, tauni ezenene. Oba, awantu wana wakunganiwa, awantu nga basuka mu 12. Na muzigenda mu enaku ezebbiri, 15th up to 16th July. Twagala tujjewo zino embwa ezimanyira. Zine mbizi, zitu manjira manjira. Omusajja Museveni agenda mu lutabaalo. N'atabaala. Omusajja Biri Gumu. 1996. Taiga ebigere. Biri Gumu, taiga amagulu. Biri mukaga na igoro buto. Biri kumi na gumu na igoro butwe. Biri kumi na mukaga amatu ya gatute. Kati maapa. Biri. Abiri mugumu sebo tata agenda kutuwa la chi. Banake. Kuruwa nire guanga liafe. Zine mbate sinja kutuma njira. Ono kayihura bamukutte tewalikye bagenda mukola wabula kugumbaza nsi kugumbaza ffe bana Uganda bannange banne mbasaba temutambula embizi ya Biriga yalinga etumakira yiyo ya Biriga yiyo embizi yiyo bagitu yiyo nakati eddemu eyasame Abiriganga avuddeko. Ruth nakabirwa gwaddako. Ruth nakabirwa wavaako. Anite. Gwe twakukanzeemu katono. Naye tujja. Agamba sasa gwe twakukumyemu. Tudde na we wana mutwale meddwa. Mukwano tetwale meddwa. Twayagadde tukulaga nti wagamba mwina amagye. Amagye mugaleeta. Ani tawavaako. Semewo nsubuga gwaddako. Semewo nsubuga wavaako. Mukulu. Awo tuzzeko Rafael Majezi. Rafael Majezi wavaako. Tudde kuba kabineeti. Yateekerateekera eggwanga. Abasajja balinjisiza buli kimu. Omuntu wa wasitakyeetaaya.
lugoloobi amasi lugoloobi oba oli mubaka wa Kayunga ntenjeru nnoofi tukujjira naawe weetegeke Amelia kyambadde weetegeke Amelia kyambadde weetegeke Amelia kyambadde weetegeke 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 Judith Babirye weetegeke Judith Babirye weetegeke mwatumakira Judith Babirye Judith Babirye wano wagenda n'ogamba abantu bewamu abebuyukwe n'oyogera n'ogamba buwe takwatibwako egaga kati mwagikwatako kati mwagala egage kati gwagenda ogaga tujja Semewo osubuga Rafael Majizi tujja abaana bemakerere bajja tuyambako fe tukimanya nti abaana bajimakerere bajja tuyambako zino embwa z'ekyambogo tezirina makulu ati zitya munezimanyi pulezidenti ajja zigalamiza zikuba embooko ono simanyi nantaba weno gubawo ebya ICT naawe tujja wakkiriza ogiwaatako naye olwokuba nti wali toyagala bantu bekayonka bakuveemu n'obula noweefulumya eggwanga naawe tujja twagala bannayuganda bamanyi ababaagala n'abatabaagala tukooye okulimbwa limbwa mwamwe mutufuze emyaka asatu era maama munaamala kunyenyanga kedu tulekeraawo tukooye bwemuba temwagala tuyiwe musaayi ekifo mukite mu mirembe naffe tujja kubaleka naye we mugaana mugume bagamba Kabaka Mbiika gumya mugongo kati mwamuli babbe mugumye emigongo Franka tumwebaze naawe tujja Franka tumwebaze naawe tujja Betty Kamya naawe tujja ekyo beera wongo okimanyi tujja kale n'otuna ne Betty Kamya omunaku wano walinga bwoli ng'oli mu nga weesimbye ku MP olivuganya ne Kasibante nga tumanyi nti naawe olimu omulamwa naye tolina makulu wenna oli awo omusajja muli awo mukomba mu bigere mwafuuka bisimbula mwafuuka toilet paper ziyesanguza mu kabina nga namwe munda wo mwasama kale akalya dda kadda dda Yes, sawa. If you can't go in peace, you will go by force. Abiganga yayogera. Owaye, ekeje yayogera mu. Osanga nayo wansi mu ttaka. Ajaganya munnange. Ffe tuyina abaana be makerere abasinga. Bajja kubakolako nsigadde ndi MPS ekyo bannabyabufuzi bakimanyi kirere kirevu kyange kyanina kino kino ekirevu kyange kyanapoza mutuka abasala mufatu batta kale katubatte tubamalewo sibe bulungi naye nga 15 16 tubasaba buli muntu agula emmere abeere nayo mu mirembe.